Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika ne mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko akasengendo ez'obwaddungu akamanyikiddwa nga the Equatorian Council. Nsaba tukole ekikoowa eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: Tubalamusizaako abaagalwa, tuli wano nga awamu era nga tuli wano nga akakiiko akasengendo ez'owaddungu. Abaagalwa, buli kiseera tuli wamu nammwe era nga tuyaayaana okubaluŋŋamya. Tuli wano okubeera nga tubalaba n'okubeera abalabi eri okwagala mu kisa nga tugabirira era n'okubawanira eri abasinga obungi abegguliddewo emitima gyammwe eri amagezi gano. Abaagalwa, mu makubo mangi waliwo okuwaawaala okw'entegeera eya waggulu ey'olulubaale oba gye muyita universal wisdom. Entegeera eyo buli kiseera ebaddewo era nga tuyina omukisa okusobola okubeera nga tugabanako wamu nammwe. Entegeera eno gye tuwuliriza mu kadde kano mu kweyubula kwammwe yeeyongera okubeera nga yeeyubuluzibwa n'okulabisibwa eri sseŋŋendo yammwe yenna n'eri mmwe mu bwannamunigina eri abo bonna abeetaaga entegeera eno. Abaagalwa, tuyaayaana okubajjukiza mwenna mikwano gyaffe nti amateeka g'olulubaale eryoba gye muyita universal laws gatukwatako ffenna nga nammwe bwe gabakwatako. Amateeka gano mangi naye gatuddemu ebirungo ate nga mangu era nga ge gatuyamba okusobola okubeera nga gatuluŋŋamya ffenna era nga libeera nga tteeka limu era nga lye tuyagala okubeera nga tubabuulira olunaku olwaleero. Abaagalwa, mujuziddwamu entegeera y'olulubaale. Kino bwe busika bwammwe obubagattaganya ku nsibuko y'obutonzi. Era buno bwe bumu obuli busukka kkubo bw'enzikiriza zammwe ez'amadiini. Kuno kwe kubayamba okusobola okubeera nga mufuna okugattaganyizibwa era ne kibayamba okusobola okubeera nga muyisika amaanyi okuviira ddala ku nnamuziga y'omutima gwammwe nga temufudde wa we mubulukidde mu mibiri gyammwe, nga temufudde oba muli mu mubiri oba temuli mu mubiri. Abaagalwa, ensibuko y'obutonzi kwe bayita kwagala. Era kino kibaweebwa era nga kye kituddemu eby'okuddibwamu n'okuluŋŋamizibwa kwe mwetaaga. Buno bwe busika bwammwe eri abo bonna abayagala okutegeera n'okumanya, era nga buli kiseera bubeerawo era nga buzze buyayaanira mu buvumbule. Entegeera eno etudde mu makubo mangi era nga ebayamba okusobola okubeera nga mwebonga bumu wamu n'amayengo ag'olulubaale lwonna. Amayengo gano gabayitamu era nga weegali wano nga gawangiddwa mu kittavu ky'olulubaale lwonna olukola sserulubaale mu bulubaale bw'obutonzi bwonna, kye mwayite multiverse levels mu Lunyanyembe. Gano ge mayengo ag'obujjajjammwe, amayengo aga waggulu agatudde mu kwagala, gatuddemu entegeera eruŋŋamya buli kintu. Buli we weggulirawo eri ensibuko y'obutonzi, kikuyamba okusobola okubeera nga ojjuzibwa entegeera eya waggulu, era entegeera yo n'esobola okubeera nga ebumbulula obutategeera bwo n'entegeera y'obwannaalongo obwo oba gye muyita subconsciousness etandika okubeera nga ejjuzibwa ekitangaala kino. Obubaka obw'enjawulo n'obufundiko obw'enjawulo bujjuzibwa mu kitangaala kino, nga newankubadde ebiseera ebimu busobola okukulinnya ku nfeete ng'olabanga obungi ku lw'emmeeme eyo engeri wekuteekako ekkomo, engeri wekuteekako ekkomo, era ng'ebiseera ebimu esobola okubitafuta mu ngeri endala. Abaagalwa, kino kikuyamba okusobola okubeera n'obutabuusabuusa ku mutendera gwo ogw'obutamanya mu mmeeme eyo etudde mu butamanya. Ekittavvu kino eky'amayengo kitudde mu ndaayo, era buli kinnoomu ku mmwe muyina oluseke olw'essolosa mu ntegeera eno ey'olulubaale buli kadde, ne mumanya amazima ago agagattaganyizibwa mu mmeeme yammwe, era ne kibayamba entegeera eno okusobola okubeera nga ebazza mu kitangaala kyammwe ekyannamaddala, mu kifo ekituufu, ne mufuuka ekyo kye mwajja okusobola okubeera nga mufuuka. Kasita mweggulirawo ne mukola ekiruubirirwa nga mukozesa entegeera yammwe, buli kintu kyonna kitandika okubeera nga kyebonga nga kidda eri mmwe. Entegeera eno buli kiseera yeebonga eri ekikula kyammwe buli kadde, era nga etudde mu kittavu ekyebonga mu mibiri gyammwe egirabika, ekyebonga mu mibiri gyammwe egitudde mu bw'omwoyo. Amaanyi gano, amagezi gano, entegeera eno etudde ne mu butaffaali bwammwe. Entegeera eno y'etuddemu entegeera yonna, era nga kye weetaaga kwe kubeera nga weggulirawo emitima gyo n'emmeeme yo okusobola okubeera ng'ogifuna. Entegeera eno omwagalwa etuddemu eby'okuddibwamu ku buli kintu kyonna kye weemulugunya oba kye weebuuzaako nga ggwe omuntu, oba kye weebuuzaako oba ekizibu kyonna ekibaŋŋanga ng'awamu. Kye mwetaaga kwe kubeera nga mumanya emitima gyammwe, era kibasoboseza okusobola okubeera nga mufuna akafaano akasengejja obubaka okuviira ddala mu mikweseze egitudde wabweru wammwe. Mujjukire nti buli kiseera kya muwendo okubeera nga mutegeera obuzito bw'obubaka bwe mubeera mufunye. Muluŋŋamizibwe okubeera nga mubufuna bwe bubeera nga buvudde wabweru wammwe mu bisengejje, kibasoboseza okusobola okubeera nga ebyo ebikkaanya bumu wamu n'omutima gwammwe bye bibayamba okusobola okubeera nga musikaasika n'okwambazibwa entegeera y'olulubaale. Buli w'obeera bumu wamu n'amazima agatudde mu mutima gwo, kye kikuyamba okubeera ng'amazima gano gakkaanya bumu wamu n'omubiri gwo n'ekikula kyo, n'oyita mu ntegeera yo oba n'obutategeera bwo okusobola okubeera nga obeera bumu wamu n'amazima oba n'agatali mazima go. Byonna kubeera kusalawo kwo. Omwagalwa, amazima gayinza okubeera ag'omuntu nga si ga mulala. Kino tusaba mukijjukire. Era nga buli kitonde kyonna kisobola okutafuta amazima gaakyo mu ngeri ey'enjawulo. Naye mu buziba mutuddemu amazima ag'olulubaale ag'ekyo kyonna ky'obeera olonzeewo. Ekiruubirirwa ekyo ekikuyamba okusobola okubeera ng'obeera bumu wamu n'amazima ago ag'olulubaale n'oluŋŋamizibwa okubeera nga obongebwa mu ntegeera eyo. Buli w'ofuna okusoomozebwa mu bubaka bwo obubeera buvudde wabweru wo, waliwo emiwaatwa mingi, waliwo ssenga w'omutima gwo, waliwo omulongo wo, waliwo entegeera yo esobola okubeera nga ekutegeeza nti ke kaseera osobole okubeera nga odda mu nda yaffe, tusobole okubeera nga tusengejja biki ebituufu ebiva mu ntegeera ey'omunda, si ya wabweru. Kano ke kadde ak'okudda mu nda yammwe, muwulirize emitima gyammwe. Mujjukire nti muli buwamu n'ensibuko y'obutonzi, era nga buno obumu buli kiseera weebuli okubeera nga bubawa entegeera eya waggulu. Kasita muggulawo emitima gyammwe okufuna amazima ago agabayamba okusobola okubeera nga muyingiwala mu nda yammwe. Tuli wano okubeera nga tubayambako nga mudda mu ntegeera eno. Mulina eddembe ery'okwesayirawo okubeera nga muluŋŋamizibwa. Ekitangaala ekitukuvu buli kiseera kiyaayaana okubaluŋŋamya mu kwagala. Ekitangaala kino n'okwagala buli kiseera kibayakaayakanamu era nga kiyagala kibayimuse n'okubaluŋŋamya. Effe akakiiko akaseŋŋendo ez'owaddungu tulina omukisa okusobola okubeera nga tuli bumu wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.